Oyiro yo mukadde gojja mu motoka oba piki yo nga service eweddeko abanju gwe muyiwa obuyiye obadde okimanyi nti zaabu yennyini nga kituuse ku kutaasa obutonde bw'ensi anti mu kufumba ono tamanyi gaasi ekyuma ekifumbisa oyiro ono kampuni ya Prof Bio Research kye yayiiya kye tukuleetedde leero mu kanyomero kano kubanga oyiro ono ayitiridde obungi era abasinga mu muyiwa buyiyi ne mu muyiwa mu nnyanja ne mu muyiwa mu mugga Nemunone obutonde bw'ensi mwalabye kati amanda gafuusa amanda ebizinesi y'amanda sinyangu road block osanga nga kikumi ogenda ogatuusa nga n'amagoba tekuli wadde anti buli kaseera oyimirira ebintu si byangu Prof Bio Research kwe kuyiya stove eno gye bayita biostove tugiyita biostove kubanga eyamba nnyo mu mbeera ey'okuuma obutonde bw'ensi ng'ate ekwata ekintu abantu kye basingawo okulaba ng'ekyeneena ekyonoona obutonde bw'ensi nga ye oyiro ow'emmotoka naye ne tumukyusa ne tukolamu eky'omugaso tugenda mukola tutya yeeno tekinologiya n'olwekyo eno ye tanka mwetuteeka oyiro era kantekemu oyiro oyiro ono kamuteekemu Allah tuli mu kuyiga kukozesa oyiro ono omukadde w'emmotoka tumukozese atuyambe liteemu osobola ogifumbisa olunaku olulamba bwobanga olina famire y'abantu batonotono naye ng'ekinene nnyo sisitimu eno tetwala oyiro mungi ekyuma kino bwe kiti bwe kikozesebwa n'olwekyo nga tumaze okuyiwa oyiro mu combustion chamber kati kitako nga tukozesa toilet paper nabayigiriza okukola toilet paper mwabajja mu sundowner kati igniter eba toilet paper yesu omuliro ogusooka kwe gutandikira igniter era ng'ogisuulamu bw'omala ogisuulamu ekiddako kya kukoleeza toilet paper eyo yetandikirako omuliro ng'okoleeza nga bwe nabagambye nga tutandika program nga bwe nabagambye nti bw'oleka bw'oti omuka guno teguba kiriini kuba gwonoona obutonde bw'ensi olw'okuba nti tewali okisijeni kati kiki kye tulina okukola kwe kuteekako eno oxygen pump eno jukira ekolera ku masannyalaze ekolera ku sola ekolera ku batule kati gye tuddako okuteekamu nti yo ekubemu oxygen omuliro gufuke kiriini nga tolaba smoke efuke non-luminous flame kuba kati wano bweba bweti obanga ali ku nku entamu yonna egenda kujjula enziro wano nga tewali okisijeni erebe yakayelo enyoka ekikka naye kati bwe tuteekako okisijeni kitu nekyetereera bulungi nekitereera mulaala nekitereera perfect beautiful bwe kikubamu empewo emanyiddwa nga oxygen kifulumya ennimi eza bbulu nga zino tezikola nziro ku sseppiki ng'ate zijjisa mangu nnyo okusinga eza yero ze tutera okulaba ayayayaya wano obaagala kufumba amazzi ga daddi kyayi n'akubula katono nnyo kiyitirivu amazzi gatokosa ebijanjaalo mu ddakiika asatu oba omaze okubifumba owagalagi lwaki oyiwa oyiro naawe ayi makanika lwaki omwemeta tekinologiya yino gisange ku Prof Bio Research. We tutuukidde wano ng'omukenkufu waffe ono Julius Nyanzi atukulemberamu mu kanyomero kano ng'atulaga ebintu eby'enjawulo ebitwetoolodde bye tusobola okweyambisa okwegobako obwavu yanokoddwayo naye oba ekifo kakiiko ak'okuntikko aka Ministry of Science ne Technologia ekulirwa Dr. Monica Musenero olw'obuyiiya bwayolesezza mu kukyusa embeera z'abantu. Abatulaba bonna ne bakuba mu ngalo kubanga ekyo ky'amaanyi nnyo kitegeeza kati ensonga zaffe ez'okwekulaakulanya zigenze ku leve eddako. Rondeddwa okubeera kamishona mu bwa sayansi akwasaganya banekolera gyange naddala abatandikawo emirimu be bayise Uganda Small Scale Industries mwe bajjuwakaali ntandika butandisi njagala ntandike ekintu kyange nange nkole ekkolero omukenkufu Nyanzi Julius kati kamishona wamwe era minisita bwate oyagambye minisita owa science and technology nagamba tukulonze after okwekenenya bekenenyeza ensonga eno okumala emyezi munaana kiyitirivu nnyo